Yes, Faridah TV yuji. Mbani za kadi kani wina kuwa samusubscribe inga ate mnikene kade. Burira wa Bruno ke, oba burira wa Faridah Nakazibwe musaluni. Ya tuwalibuwa musaluni unako uruwa leo banda ikaki usibi ansuso. Ilanga banji wa shumiri nuluza basinga beuniza endavika ya burira. endavika ya kana kawalaka burira. Kawalaka Bruno ke jukila, ebangi isi Nakazibwe ya gamba antio mwano ono hamutongo za mbutongoli amfude mwana we. Nakazibwe ya vena gamba anti agena fukula wa nga akola buli kimu obutajuza mwana ono era yagamba nti ajja fukulaba nga amukolera ebyo na mama we byali mukolede kuba mama we yafa. Nakazibwe yagamba akana kano oba bulira omwana ono agenda muisanga mwana we era yamufula do mwana we omujuvu era mutwalanga omwana we omuntu oba gosobola okuyita omugalanda omwana we asembera ddala obuto. Nakazibwe yagamba omwana ono kea jagenda okumuwa agenda fukulanga muwakea kikwama jata jia kujula eri mama we ila gena kumuwa kia nga mama we singaba dimulamu jiyari muwadi ila munange enaku zino Bambi amukolera bilungi bilili ebangi lise walu amawole kawali katambala mlangala ganti Nakazibwe ya mugulide smartphone ku social media nako uwe kula mawole kawali katambala ngagala ganti ya mugulide smartphone saa weno Bambi amutute musaluni na amukola kabulungi nyo Bambi agamba omwana ono ayagala kulile mumbera enungi ayagala kulile mumbera ngatajja kudawa atagambe mama ate mama alime kubira wate kubira ngajukira mama kuba mama yafa ate yafa Bambi achali muto n'abantu abasinga bavuga nga bagamba nti Nakazibwe mengeja labira mwa mwana ono wanakula nakulya da nafuko omukyala kama nafuko mwana omukyala oba omuwala omukuru ajja kuba Nakazibwe gwaita mama olwensu nga nti Nakazibwe Bambi gwaba ebbanga lyonna okuba mama wedu yafa gwabira naye kuba bugira ombuuza mama we omutuufu akugamba Faridah Nakazibwe taata amanyi Bruno ke oba Bruno kigundu ninga Nakazibwe yagamba omwana ono agenda kumuwakea kwa agenda kumusaba Bruno ke nga ajja kumusobola omwana mama wa Bulira yafa Bambi akana kano nga kakyali kato yali akyali muto omwana ono emyaka gikyali mito nnyo tanaba kubitegeera bulungi nnyo ebyokufa naye nga abasinga bagamba nti Nakazibwe omwana nge jankuzizaamu omwana ono agenda kukula nga amanyi Faridah Nakazibwe ye mama ye naye nga ate si kibi bwe kibeera bwe kityo asi kibi kuba engeri ke yajyamuwaamu ebintu binnyo Nakazibwe Bambi byakolidde omwana jjukira ebbanga erise Abulira yatongozebwa nga ambasada wa kampuni etunda bintu by'abaana ngoye byakuzannyisa obutanda bw'abaana nga omanyi ebintu by'abaana bokka bokka emyaka gya Abulira e kampuni eyo bamufudde ambasada owa kampuni Abulira nga gwafuula ambasada kiraga nti Bambi Nakazibwe omwana ono ambeddeo byansu kwigamba kiraga nti Bruno ke omukyala gwe yawa omwana we mukyala mutuufu nnyo kubanga ejalabiramu omwana amulabiranga mwana we Nakazibwe omwana ono Bambi ngejamuwamu ke yajamuwa amulabirira kwama amuyisanga omwana owene nakubambi kamanyi mama wako era kamuyita mama najita Faridah TV yuji subscribe like nga comment section yuna kwa wale wagenze ku saluni bamutute ku saluni bamubyula era ebifaananyi bitambula ku mikutu egya social media ba social media ndozi babyagadde nnyo era babiwadde likes za kumukumu bere bulungi mwerabe.